Okay, tu as gardé quoi les Akuketo TV live and clear. Alors nakuralero, olichiko ruaba kurembeze ba informal sector, olichiko ruaba kurembeze ba nekurembeze. Mchisinde cha people power, werutude nakuralero. Okuraba abantu bongera okusala entoto butya bebasobola okwasaganya ensonga y'obukulembeze eyogerwako ensangi zino. Munnayuganda wonna osinzira okuba nga otuwuliriza Geto TV ako naawe ali emitala w'amayanja njagala kwebaza Geto TV live quickly. Omukulembeze w'ekisinde kya People Power His Excellence Bob Wine oba amuyite Geto Gradiator amaze kubanga ayingirawo mu kizimbe. Twagala tuyingire mpola mpola ekisinde kya People Power kyaniriza omukulembeze waakyo. Mwebale nnyo abatugoberera emitala w'amayanja, abatugoberera nnyo emitala w'amayanja, webale nnyo. Geto TV koli live and clear. Geto TV koli ekisinde kya People Power kitongoza obukulembeze, kitongoza kiina olukiiko olwa informal sector, obukulembeze bwa informal sector. Olunaku lwaleero omukulembeze wekino twagala kukwaniriza gwe olunaku olwaleero. People Power on a level check on your channel as a Konga token. Oluyimba lw'eggwanga, tufune oluyimba lwa East Africa, tufune ekitiibwa kya Uganda, tufune oluyimba lwaffe olw'engule olwa People Power, ate tumalirize n'essaala. Njakusaba abayimiridde awo, tufune buli omu w'ayimirira w'atuula. Omukolo guno gwa kitiibwa. Basebo ne bannyabo, ekiseera kino katuyite mu DJ atuwe oluyimba lw'eggwanga. Thank you.
sebo pastor muamuzi jango tuliowe ni katoda utuwe sala ekula uko mkolo kuno sebo pastor muamuzi tukize katoda tusabe tukweza za katoda wafe kubango lunaku lunolokoze ilalo lunaku pengala pipo kwa wanekuanga Uganda wetuja kulizamu nga tukulile injili yeye mirembe injili yeye dembe injili yeye kwebeleramu nga tukamba tupenda tuli be sebo jangu wano oyogere eri abantu mukulu David Lewis tukwaniriza ku mukolo guno webale kujja mukama wange asebo abakulembeze b'omukolo guno mukama waffe pulezidenti nti musajjawo aganye ahogere twaha kyenne ekisoboka ndi musajja muganda naye nga mu buganda bwange sebo ndi muganda omuzaaliranwa owa muno atalwa luno munfuna basebo ndowooza ne manyabo era sebo mu nsonga eyo olukuŋŋaana luno mbadde kibibi butambala era mukama wange nampula ku ssimu nangamba bwana bwogere nkwagala nnyo obere ku mukolo guno ne mugamba nyabo ngenda kunyikiriza nnyo nfuna obudde mangu ddala ayambuze pikipiki yange enkadde naye mize ngikolokota bawo manye embeera yebutambala bannange mmwe tuli muli abantu b'omu byalo abali mu kampala wano mwe mulina okugamba nti kale kaliko naye ate ffe tuli muki tuli mubi era nga mbasaba abali mu nteekateeka ffenna bannange sejjeemu ey'okukyusa obukulembeze buno bunakyemalira tuteeke mu nkola eyaffe ey'abantu abalumirirwa ensi eyo n'abalula n'omu byalo n'abaana abato tugenze okutuwulira ennyo nga kampala ono mulonda bulungi naye mukyabulamu ko mbasobesa okulonda mulina ekifo wano mwamu lubaka bamenya abantu balubaka muna mujje nga mulina kikumi n'okusukka mu kikumi omuntu nekyala alonda akalulu omuwanguzi n'afuna obuga ebitwalo ebiri n'asigamula obuga ebitwalo ebiri ngwaffe butambala omunayingidde konsitituensi yeebutambala yafunye obuntu nkaaga n'awangula gamba kyebasaba bannange bwenna abaliwano munage bwebatnemuna mukampala muno muli ba mu byalo tusaba mubeeko abamu mugendeko ebbalibbali mu byalo ebyo ebutambala waffe kanjogerewo ekyo mweyabuzeemuko oba mweyabuzaamu kijja tukolera nnyo okubeera okukola ekyukakyuka byobuziyaibanda nga ffenna tuli abantu waki wamu era nga twagala obukulembeze bujjenga omuntu aba mu palamenti omuntu akuba obubitwalo ebiri wano naye kalankana maanyi n'afuna obulema amakumi abiri awangudde ebutambala n'asinga n'asimba enjala okuya ebitwalo ebiri wano naye mukali tikugikwatako tyatugikwateko naye nga agati gikwateko yakula obuku amakumi abiri kati mbasaba mwenna abali wano balimo pawa banajibize nebajibye ebbanga teri nyo lwakiddi lwasikakujja mu dibi naye bannange basaba abali wano wenna kati mpulira bana abala bagenda kuba lodi meya bayimukaga balina gye bava okendeeta emitiyana wali abayeera bamuvumidde basima emikonde eyo babuuza lyakuganya teri akuganya kuyajja nti ozaetigawo buyisibwa ebyayira basi basewawo ne banyawo nsonya okutwala obudde obuwanvu mukama wange sewo pulezidenti musajjawo mwogere twaha ate kwatako tokirira mulubaawo wadde yasoma ekigambo takimanyi naye sewo yinza olwaleeruno ali mbasogo naye musaba sewo ndabire nga ddala ate mbasaje mwogere ku baana mwogere ku baana ndimuza bodaboda naye nakunaga ekizibu kimu bodaboda yange yakwatibwa ne bagitwala ne ngenda okulonda bodaboda eyo bodaboda nemerera ngenda okutuka ku polisi nga nga bodaboda ayakola ku nsonga etaliiyo ngenda okutuka ku nsonga ezo nga nti ataliiwo mune nga abivaako naye yo nayonda kukulembeze bukyamu tutusaba okukulembeze obutunuulire ffe abantu babasa mulimananda tubere bulungi salaamu alaikum waraaa webale nnyo webalire ddala mukama wange pulezidenti abantu bano boolaba wano bavudde mu mirimu egy'enjawulo ffe bamufuna mpola gye tubeera eyo era bano waliwo n'abakulembeze mu kaseera kano mukama wange zikiriza mpita omukyalo okuva mu informal sector bamuyita Justin ng'era naye kuba olunaku lwabwe mukyala Justin
jangu otubulire ebimu kwebe bimusanze yo n'abantu bavabo kiki kibagamba kuwadde dakika bbiri people power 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 banyawo ne bassebo mbalamusizza power power people power banagize nse muzibu pita mubaboda pita mbobutale nenga abamu bansuubiza kunkuba miggo nenga nze ndi mugumu mwe ndi mwetegefu ndi wapiira bannagiyingiramu mutima gwange nga nkyagala teri yakinkapa era nyino kiremerako paka paka abasebo ne bannyabo amannya gange nze Ssentebe Yasini aka Makite era nga tuli wano era mwebale kujja ku lwa informal sector ffenna mwe tugwa kubanga ffenna tuli ekyo informal sector ssebo Oweekitiibwa His Excellency Owekumi era kwenzikirizaamu nti what come May tugenda mu State House basebo ne bannyabo eno ensonga si yakusaagamu aya anti olabye ebisimo bya people power ensonga eno si yakusaagamu naye ssebo Mr. President nsabopera ensonga zino ssatu Mr. President ensonga ensooka waliwo bannaffe tukkiriza nti bali mu struggle olw'okuba bakyogerako emitima gyabwe n'endabika yabwe tebali mu struggle lwaki Mr. President nina obulumi abaana ba boda boda bambala baleti buli wamu nabe kawempe n'omusange mumakimbye n'omusanga wa tajako baleti waliwo ebibanyiga batukwata batukuba kano kano luno si lubalembo lwa akisidenti busajja bwampisaako kambe kamundu okundaga nti nina okudda emabega nemugamba bwe mba omwagala nzira emabega njagala omuwendo mutono nnyo mugambe mukama wammwe ayite pulezidenti ow'ekkumi amugambe ngenze nkwenenyeza ontaddeko tabo ekyo kyabadde mukola ekyokubiri abantu bano nja kuggulawo ngensi mwensabye Mr. President ekyokubiri bannaffe bakama baffe ekyokulabirako sikyakulabirako bambala baleti nga bamaze okumanya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda beera mu kifo nze maketa okukumanya mbale ovulo ne baleti nakumira ku kintu ekyo neŋŋamba pulezidenti ansinza abaana pulezidenti ansinza famire engazi pulezidenti yaali bulungi bw'aba asobodde okwerekereza engoye ze ennungi enviiri ze ezinyirira zaabikkako nsaani mukama wange abakulembeze tebaagala kwambala baleti kyokka nga yesimbo yaffe bakulembeze abali wano ensonga lwaki mutambula ne bagamba nti bayise wano omusiraamu omu aba ataddeko entalabuusi buli wekyo ekintu kino mwe kyemuyita ekintu n'okijja ku mutwe butereevu oba osuddewo ki lwaki batukuba bakuba ababoodabooda babakwatira piki zaabwe kubanga tuli batono abambala baleti naye singa mubeera kyakulabirako nina ekyokulabirako kyange omusajja gwe nsinga okwenyumirizaamu tiyamanyanzi taata omukulembeze wa informal sector I respect you more than enough because oba ogendawo oba ogendawa tosuula buwangwa bwo bannaye kati buno obuwangwa bulala olw'ensonga people power teriimu
nti lino gwanga lya baganda lino gwanga lya banyankole kino kye kitugatta omukulu ono bambi tasula kitiibwa kye abakulu abali wano lwaki mwambala enkofiira emyufu nga mumaze kakasa nti pulezidenti agenda kubeerawo ekyokubiri bannange nga bebyo ekyasoose basebo bakama bange muyambeko ku pulezidenti kuba omusoomusane tegufambwa tetulina nsonga lwaki ensonga za bodaboda nti batukutte tudduka mbu tunoonye pulezidenti pulezidenti alina ensi obukadde 40 plus balina opulaninga lwaki twagala omumenyane obuntu obumu mukwasizeeko omukulu ono kuba ye yabalaga nti kyakulabirako yayambala baleti ye lwaki mutemusambala mulinda pulezidenti amale kubeera wano lwaki tubakubira amasimu nga tubaka mabodaboda z'abaana bazikutte ne mugamba ebyo tujja kulaba abaana babodaboda bannange muwanike omukono mba wakulu nga mbasaba mbasaba tubeere mu ggwanga eto naye nga tulowooza ng'abakulu tumala n'okuyiga obuyisa obwaba abafuzi abakulu abajjudde omululu mukama katonda abawe obukisa nsigadde ndi makyete landi foosi ali ditaminidi okuleka nga museveni anjikyemu omwoyo gwange ate omwana wange ajja mupambana kulu makyete buza ku mukulembeze asiimye mukama wange oye musajja w'omakyete awangalira mu kibuga Kampala tulina ne bamakyete bangi abalala abali wano mukama wange pulezidenti abantu bangi abali wano ababodaboda aliwo abavudde ekasanje people power muwanikeeko pulezidenti abalabe waliwo abavudde makindye saabagabo muwanikeeko pulezidenti abalabe waliwo abavudde mu lubaga south nga bakulemberwa musajja wa Lozias Mukasa nabo webali wano mukama wange pulezidenti waliwo abavudde Kabongo n'ewalala bakyali bangi basebo ne bannyabo tuddako ku pulogulaamu eddako omukolo ogw'olwaleero gwa kitiibwa gwaffe bamufuna mpola abantu b'owansi naye ono omwogezi agenda okusembayo abakulu abalala bajje kuba people power ya ggwanga yonna people power n'ab'ebusoga bandyagadde okuwulira ku lulimi lwabwe nga bakiikiriddwa pasita ndulu muwanguzi mukaddakiika kamu kokka gyabwebuuze ku bantu People power. Our power. Nze nja kwogera mu lusoga kubanga nva busoga abasoga bankobye ti ababodaboda babayita ino abasoga bankobye mbwe abafumbira emmere ku ngira babasenda buli lunaku ate nga bazira byakukola abasoga bankobye abatunda ku maduuka kungira okwo babanigiriza mu misolo aye tibabona emisolo gyaibwe kyegikola bankoba ndi nenkobe president nti bo ng'abafuna mu ngeri ey'owansi beteefuteefu okugemera walala n'ab'ebyobufuzi okuboneka nti banunula iwanga lyaibwe Uganda okuboneka nti banunula busoga mbwe abana Uganda mwena mwena mukiibi nti busoga bakutola kutwali nga nife enkuni eyama amakolero mu Uganda bagatutolaku abantu batandika okulima ebikando aye n'ab'ebikando ab'ekamuli ab'enamutumba ab'eruwuuka ab'eiganga boona kayiba abakobye ati tibasobola kutunda bikando byaibwe n'ab'ebikando bankobye ndi nenkobe Mr. President nti beteefuteefu okweyunga ku struggle balwanirire iwanga lyaibwe balwanire busogeire ku ntiiko omukulu ono akobye nti abantu benda okwambala enkofiira nga pulezidenti aliwo aye ab'ebusoga
nduzi wenali nivita kumujinja Central Marketing na angame nkofira na wala gobufumu ngandi tambula nganaba ile nkofira yange naba naba afunobufumu kwamba ile nkofira ifaba kulembeze wetu na yamba ile nkofira tuajaya abantu abantu baidata geranti chino ticha muzizo enkofira ya ife mubusoga tujambale tujambubutale tujambuli watu wana wana nga tuvimba nga tukolachi nga tukolachi kubanga sawa dino nga mamikatongo lewe ya kovi ya kweira chamalo kone tuigiliza mazima no mwentanya so nendo kukohola wana idini mwena mwena abasidamu gama sheka abasumba ni akulile kanisa ya Church of Uganda ndio tafana nyangaa bandi bo mwanabana baipenda babagemyo lwa beret ni baba nigiriza bayo yogere ngabo yogeranga banigiriza yamba ile yero beret titwenda muvenga yo mogerere ababa yamba ile yero beret mu Uganda muzina mu byana na bana twenda twenda tulibana abamba ile red beret bana people power. Mr. President, wewe kundi zambu esige, okubo nekanga mpunga, enanga mobilizing informal sector mu Eastern Region. Sebo, mkama wange, chairman Nyanzi, wewe kumpa wesige, na mvum, kubo nekanti ita ambulanga mvimba, ndi people power, mumusai, people power, mumutima, people power wili wantu, atena lo. Wewe nyo, wewe lentala, mkama wange, omukulembeze we kumi atako, President we kwanga lino zikizangu anjuli let people power yo abantu abasinga abakukiririzamu era waliwo abatindi zekendo okuva mu West Nile mukulu Abibu Asega ye coordinator of people power mu West Nile ubira ku bantu mukama wange waliwo abavudde Kabong Moloto ne walane mwankole Nesija olwobudde sijja kubagamba bawuube mukama wange nzikiriza akaseera kano mpite musajjawo era nga naye alina ebbendobendo lyakiikiridde omukulu David Lewis ajje ababuuzeeko kulu David Lewis people power. Power people power. Power our power people power bannange lwaki mwogera bwe mutyo ekintu kyogere maamani Chairman soko je bana watu baligirize maka imba tuino mzinda alo mulala unazige nze malengeno muita katuna tandike zoma zoma na hewa tupa tuimba kwa gala mani muimirire muimirire people power our power tugedamu zoga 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 nya zoga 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 nya zoga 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 nya uliwali zoga nya muyimbe zoga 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 nya zoga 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 nya zoga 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 nya uliwali zoga nya zoga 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 nya Zoga, zoga nya, zoga, zoga, zoga nya, uriwo ni zoga nya. Amani, zoga, zoga, zoga nya, zoga, zoga, zoga nya. Amani, zoga, zoga, zoga nya, uriwo ni zoga. Webe, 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 mu, webe, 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 mu, webe, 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 mu, buri wana webe mu. People power. Power. Mana ngi mwe walinyo? Ah. Mwe walinyo? Sebo, president wa fe.
Nava Kungu, Avita, Lavani, Wano, Amanya Gange, Gego, David Lewis, Rubongoya, Nimuna Mateka, Ela, Mbadenga, Kola Nishi, the Champion of Power, Ebanga, Guamu. Naikati, Chinese Dokumi, the Masogo, Pepogera, Ku, Rights Zavantu, Nadala, Echikuatagana, and Beleteno. Rwachi kubanga tuwa nifige na makomela, nga tucha alayo. Tusanga abantu bangi nnyo nga waba kuata, oba ambara bere jeno. Oba uloku ambara people power colors. Neche tuwa galu mbaga ambara kaza. Ntigo ugoi ambara bere, oba uzeo okwa mungeri yona, ea yifa yane people power, oto mendeka nerimu nerimu. Ela awakote awakwata, awatuwa na makomela genja ulo, et je suis la gantiba na wasaja batite nyonyonyonyo kwa singa te batite bali wade te wakwata mtu atia natuka nukutia beret oba ulicha yambate so tuwa kala pasa mamani constitution ya Uganda oba sematika jetutambuli lako akawali lakari umunda kagamba nti buli omu aina olukusa buli omu aina obuyinza okwere expressinga mu ngeri gy'ayagala yonna mukitegeera so bw'oba otambula omupoliisi n'akukwata nti wakwanga oyambadde bareti oba tomenye etteeka lyonna kubanga ssemateeka wa Uganda at least one of the things that is very principal there is the freedom of expression. You have a right as a Ugandan to express yourself in every way you want. So, tetwagala batisa tisa, era yonna okunyigirizibwa kubeerawo, naye tumanyi nti at the end of it, tujja kwambala engule, era tugenda kuwangula. Tugenda kuvinda mu Uganda empya, tusegera. Ola kala zaffe nga people power abatakimanyi ziri kala bbiri nazo njagala zogerako mudakikemu ntule n'abalala boge esooka red eno kala emyufu lwaki kozesa red nga kala yaffe tukiriza nti ffenna bannayuganda tuli bamu omusaayi ogututambuliramu gwe gumu okitegeera ekinyigiriza omu kinyigiriza omulala ekikwata ku oba kati nga wano bagenda mu maaso okutta ffenna kitukwatako kubanga ffenna tuli bannayuganda okitegeera tuli bannayuganda oba oli waggwanga ki oba oli wa ddiini ki obaawa ffenna tuli bannayuganda era ogwo omusaayi gututambuliramu gwe gutubonaabonya ne tusula nga tetwebase tulwanirira ensi yaffe kubanga twagala abaana be tulizaala nga bayita mu musaayi gwaffe basange ensi ennungamu etambulira ku mazima n'obwenkanya ate etambulira ku mateeka. So kyetulinga ekyo abasewo ne bannyabo ekirala ffe kala yaffe ndala white era bw'olaba mubereti yaffe kala ya white enyo white etegeeza ki twagala okutambulira mu bwerufu we want to believe in integrity in good governance kyobaolaba ebyaffe tubikolera mu lwatu teri kyetukweka kubanga tumanyi tuyimiridde ku mazima tuyimiridde kuwakanya ate ne katonda ali wamu naffe mwebale nnyo basewo ne bannyabo mukama abawo omukisa era tuli bambala engule eyansa nnyo mukama wange basewo ne bannyabo people power our power mukama wange pulezidenti w'ekkumi anako ow'eggwanga lino Uganda w'abantu zikiriza ku mukolo guno waliwo abakulembeze abaliwo kamba kwanjule byerabaye nabanjudde dda naye wakiba kuwubireko buwuzi musajjawo meya inginiya bali mweso sebubira ku mukulembeze mukama wange waliwo omusajjawo enkwatangabo nga ye meya owa Kawempe omukulu Dr. Emmanuel Serunjoji ow'eddembe mukama wange waliwo meya nga ono ali wansi ku local government musajjawo era atwala ekifo kyaffe bwe tutera okwewumulizaako nga ensi abatukulembera batukyayisiza ensi yaffe akulembera ebbendobendo lye obusaabala omukulu meeya Kiyaga Ssebo tukwaniriza
Mukama wange tuinao Lord Kansala Ngono ye waka we waka Kampala Central omukulu Moses atabwo tukwaniriza. Mukama wange tuinao Tesis owe kibina kya Democratic Party omukulu Sulemani Kidandala ngava mu Kawempe North. Mukama wange kulawadde Masaka abemmere abemogone abemmere omupiira naye waliwo baganda bafabe Masaka Ngono ye mukulu Katwazi sebo nawe bali kumubeera ku mukolo guno. Mukama wange bwe tuba tutegeka emikolo gino waliwo abazira kisa abatera otukwatirako. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Musajjawo Aloysius Mukasa okuva mu Lubaga South akoze omulimu gw'amaanyi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukulu Mbeera Zezaki naye alina kyakoze. Sebo mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukulu Katabaazi alina kyakoze. Abakulembeze bonna tubalaba mu TV yammwe bale kubeera ku mukolo guno. Mukama wange President n'obuwombeefu obw'ekyalo zikiriza mpite mukama wange akulira fe bamufuna mpola abantu b'owansi gwe wasiima atupemu omuliro ajje atuuse obubaka eri abantu bo bano. Ssebo Chairman Fred Nyanzi Sentamu ng'awerekeddwako abantu be be wamulonda nabo tukulembera ajje akutuuseeko ajje ayanjeyo gy'atabadde akulopere ebyalina okulopera. Ssebo Chairman Nyanzi mukayimba akamudyamu DJ. People power, our power, people power. One day we shall be free. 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 Sawa imirira ko omugiri njawu. Mwekiwa, benasoko kumulaba na mutya nyo. Na yo musaji asindise kintu ali munde ya sokoda. Sawa we bale nyowe bale nda. Abakulendeze mwina bali wano. Your Excellence, the natural successor of President Yoweri Kaguta Museveni. President wa Robert Kyagulanyi. President wa Fonseca Omutonde agenda okusikira President Museveni. Manyi bulungi nnyo President bwe tubadde naye wa mwenda ng'ali bwati kati ekigalo kyatufunya tufune ow'emmeka. Era abali mu kamera buli muntu wa NRM yenna ekigalo tukifunye. President w'ekkumi twamufunye dda tugenda kufuna the first peaceful transition of power from one president to another. Ngobuyinza buva ku Kyagulanyi buva ku President Museveni buva ku ani the 10th president era yavuse da nacho successor. Bino byonna byonna ebintu bye tukola formalities kuyita mu kalulu naye kiraga nti ensi yakoze ki yasazeewo dda mu bufunze
Baya sebo, nzekuluwa nge, na tuachizuhu na netimi. Ya fea informal sector, nga ya ina okule mbela enkofi eno jambala mkwanga ya fea Uganda. Kubanga watu wa informal sector, owasigiri yefuga yeka, owakoda yefuga yeka, tayina mukama awe, ajamu gana jambala, omwochi wenyama, omukuli wa matafari, welda ayochevi uma, babuloka, nabalokole, abantu mwena mwena, abasale mbao, abantu mwena kwa mu informal sector, beko nisabu katiri ya jambani nyanga bambande mkofile eno. Katika chetulira okulwanyisa bwebwoje wuya mukanga kanga era babudde kubula tukubanga twandifunye wano obujulizi obumala nga bantu baffe babakwata babalemesa okwambala enkofiira zino babasanga ne bakisaisako ne baziwamba ate bwebaziwamba nabo bazisigaza bambalira mu kimugunyu kubanga nabo baagala ekintu kikole ki ekyobuge enkofiira eno nga looya waffe watu Teri mwana ina mwinza kugana kwamba la kofire no Tuja kutani wakube ranga tetuwa mateka chitiwa Okunja kuna mwe wanafe tuwa gamba Wabwe yamba jeno kofire tuwa jivumaganya Jivumaganya Jivumabantu abantu tuwa matize bumatiza Chigambo cha fencha tuwa wabizi wa fencha kula chi Kya tu gamba Buno kamusome murufuti mufuti Obidemu murugana Why the people power ready revolution, the ready revolution is led by the informal sector, Mr. President. Lwachi ekisinde ekyenkyuka kyuka mu people power, ekyokwambala enkofiira emyufu, kigenda kukulemberwa abantu baffe aba bulijjo, bayogeddeko. The answer was recently given by the sitting president, Mr. Museveni. Ekibwamu, abega kukatono nyo kyaweebwa President Museveni, oba answer yagiwa. When he was campaigning towards, We are in the Arimu Kutala Aganga Akola campaign in Java Demitun Revenja Oro. He admitted that 70% of Ugandans are outside the productive strokes. Yakiriza, ye ngini president, nti abantu nsanvu kuburi chikumi bana Uganda, tebali mu byanvuna bya Uganda, pegamba, tebali ingiza ya denusu ya chikumi. Generally, he meant that they don't earn. Mutongole ya gamba nti bana Uganda ebitundu nsanvu ku buli kikumi tebayingiza ssente. Yet they have to spend because they have to meet basic needs. Naye ate bana Uganda abo abatayingiza atalina okufulumya ssente kubanga balina ebyetaago eby'obuntu ebisookerwako. They have to feed their families and educate their children. Balina okulabirira amaka gaabwe n'okusomesa abaana baabwe. They have to meet Yes, health services. Now, number two, the informal sector, I'm talking about the informal sector now. The so-called informal sector, the so-called corporate people. The our Twitter, very informal of our color, our possible government. These ones include the public servants, Omuli abakosiba government, the bankers, abakola mitongole ya banka. They are in comfortable, they don't know that they are in comfortable captivity. Tebamanyi nti bali mbuwambe okwasiga kasukali ku ngulu. They can afford their rent of 1 million. Basobola okusasula okupangisa ennyumba ez'emmiliyoni ennamba buli mwezi school fees of 1 million per one term basobola okusasulira abaana baabwe mu maso